Time to unwind with a little jazz on Sanyu FM. This is 88.2 Sanyu FM, today's best music. News you can use every hour, every day. Ziri tano zenyini hezencha ya liron kwa niti zanyo mwenye hiko nilipishana munana katonya za bili Sanyu FM. Zemu nosenyo njio mzira nyonya tutoka kutusako. Ababaka ba Palamenti abatuula ku kakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga z'omukulembeze w'eggwanga batadde ekitongole kya KCCA ku nninga kinyonyola lwaki tekinnaba kusasula ba Sipiika ssaako ne bakansala ba KCCA emisala gyabwe. Bano babadde basisinkanye minisita wa Kampala Kabi Ekyofa Togabye n'abakulu abalala okuva mu KCCA ababadde bagenzeeyo okwanjula embalirira ya KCCA omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Minisita w'ekisikiriza avunaanyizibwa ku nsonga za KCCA Abubeka Kawalya ategeezezza nti basipiika ssaako ne bakansala bakulembeze abaliwo mu mateeka nga n'olwekyo bateekeddwa okusasulwa ng'abakulembeze abalala bonna. Lwaki eyakola ekintu ekyo okusikinga legal interpretation natukugamba nti basasule bekisekuritale ng'ate omuntu alina obuyinza y'omu ebbaluwa esasula basekuritale minisita yagiwandiika. Twebuuza lwaki esasula basipiika minisita si yakola ki? Waliwo obutale bugambibwa mu bantu ab'enjawulo nga ED eyaliwo ebiseera ebyo ne road mayor yennyini. Essaawa zino basekuritalizibwa bo basasula bulungi naye basipiika tebasasula. At the same time ne ssente ezigerekeddwa okusasula bakansala ziba n'abapya be baayongerako tezimala. Tusobola kuba na gap ya 17,000 ku musaala gwa kulembeze. Omukulembeze aliwo constitutionally ng'etteeka lya muteekawo ate n'alondebwa mu mateeka nga bakulembeze abalala gwenokereta no ng'anti ne financial year mu mezi ginesatu egisemba eja financial year eno tulishuwa ku lwoje ogenda kutese. Kyokka minisita Kabi Ekyofa Togabye bano abakakasizza nti basipiika bajja kusasulwa oluvannyuma lwa Palamenti okuyisa ebbago ly'etteeka erikwata ku KCCA eryakolebwamu ennongoosereza ezikwatana ddala ku misaala gyabwe. Teka libatte litambudde kubanga ebitundu 85 ku kitundu bimaze ebyenteekateeka y'etteeka olw'ensonga draft bill twagimala giwandiisa ekitongole ekiwandiika amateeka ga Palamenti kyatuyamba ekituula mu Attorney General's Office naye ekibadde kisibye ye certificate eraga nti ensimbi weziri ezisobola obbalabirira naye certificate eyo twagifunye ennaku z'omwezi nga 29 ogwokusatu kaka tugenda gizaayo mu kabineeti eriyise tulikomyewo mu Palamenti. Kyensuubira nti ligenda kwangwa kubanga line yemu si bintu bingi section yemu atera yini yemu mu section. Kyensuubira nti basipiika bwe kunawira omwezi gw'omukaaga bajja kuba basasula bulungi. Ekirungi twalikoze mu mbeera nti bajja kusasula okuva ebayingira mu ofiisi nga basipiika. Ebengo bisadde ku bbali waliwo bannamateeka okuva mu Omongolian Company Advocates and Legal Consultancy abateekateeka okuba gavumenti ya Uganda mu mboga z'amateeka nga baagala gavumenti eriyirire famire z'abantu abakoseddwa okulumbaganya obuli mu bitundu by'ekkalamo gya ssaako ne Teso ensimbi eziyeyo mu trillion namba. Bano baawandiikidde ssaabawoleza wa gavumenti, ssaabaduumizi w'eggwanga erya UPDF ssaako ne minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga ne babategeeza nti akadde konna bagenda mu kkooti singa gavumenti eremererwa okuteeka ekkomo ku bikolwa ebyokulinnyira eddembe ly'obuntu ebikudde ejjembe mu bitundu bino. Mu kiwandiiko bano kye baafulumizza olunaku lw'eggulo bano bagamba nti obubbi bw'ente busaanikidde ebitundu okuli Kaperebyong, Katakwi, Amawulire ssaako n'ebitundu ebimu mu disitulikiti y'ekkumi ng'abantu bangi battiddwa n'ebintu bingi ne byonoonebwa mu bulumbaganya obukolebwa ababbi b'ente abeegirisiza bitundu bino ekiwalirizza abantu bangi n'okudduka mu maka gaabwe. Bano kati baagala gavumenti eriyirire famire z'abantu abalira ddala 20 abattibwa ababbi b'ente n'obukadde 300 ku famire awamu n'ente eziwerera ddala 15,000 n'omusobi ezabbibwa ku kakadde kamu buli nte n'abantu 1,000,000 n'ekitundu nga bano eddembe lyabwe ery'obuntu lyatyobolwa nga buli omu baagala ayiirirwa obukadde bw'eza Uganda 50,000. Ate gavumenti ya Uganda egenda kusasula kampuni y'eggwanga eyagala y'omukka eya Uganda Railways Corporation obuwumbi bw'eza Uganda 69,522 ezaali ziteekeddwa okuva mu kutunda ettaka ly'eggaali y'omukka ery'ensambya. Kino kyaddiridde Palamenti okukkiriza alipoota y'akakiiko ka KOSASE eyagamba nti minisitule y'ensimbi esaana esasula ensimbi zino kubanga ettaka ly'ekitongole kino lyatundibwa gavumenti ate ensimbi ezaava mu kulitunda ne zitabibwa kitongole kino. Minisita omubeezi w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku basiga nsimbi Evelyn Anite bw'ati yategeezezza nti minisitule egenda kusasula ekitongole kino ensimbi zino nga bwe kyasabiddwa mu alipoota y'akakiiko kano. Omubaka w'ekyaddondo East Nkonyingi Muwada agamba nti kino kigenda kwongera okukulaakulanya entambula y'eggaali y'omukka mu ggwanga ekyagambye nti ekijja okuva akatobo lyawo okwongera okukulaakulanya eggwanga lino.
omuka era kuba bya kutereza ntambula ya bannansi njombe Kampala ngende mbalala ngali omuka namu obwe Masaka nsobola tambula dakika abiri oba asatu leka tukutavuge moto kwa lunaku lulamba nga tena chakoze echi chakoze boge na mwanga gonanga kuze batambuza magali gali za muka kubanga zozi bane straight way kati nga twagala okuzimba oloku empawani ngali omuka ebyobugaga ebyayo bino jabo kuzimbibwa bino kubanga babiyina amabanja gonanga meti gaina ku gali omuka twagala gabe nga gasasula kubanga Uganda no kujetuogera ko nsobola okusasula sente zimbo lugude kongo katifatuga begali omuka eyawa no mugwanga Uganda ikisoka ija tumbula eyo mulambuzi ija tumbula eyo musubuzi ija tumbula ija kwangu ya enda mbule isipu na ekonomi omutu waba solo kumena Kampala ngakone ni eguru mama uli mara ichitongole cha polisi cha flying squad chikuta matoveda dalamu kaga batebeze kwa kwenye gira mogu bia uba debu kore waba loze kukubaba baba deba loze kukubaba sirikare kurugudu mwasanjala uruve Kampala kudemichiana Charles Twino mwagezo ya kitongole cha polisi ya kinonyeleza kubuzi we misangu. Just CID, atuguli dentiba na omokaga bage enda kukuru wake misangu ije kubise mondo. Polisi gamba ntiba na babade banya gaba ntuo kubira dala muma kubabili ya vili mugu mungu kusingira dala. Babade banya gaba ntuo batambuze vya maguzo kufi emitia na mubende kasanda. Sakune utambalanga babi ulekeze Kampala. Chegambi wantiba na babade befula basirikale ba polisi sakona abama je. Nibasule misambu kugure weba tunibanya gaba ntuo. Polisi gamba nti abamu kubana ate bali bakwatibwa wako na dirabu eba tunibavunani wa mkoti kumisange jenja ulo. Ngafundi kila kisewe na baka wa Palamenti abatu ula kukatika kavunanzi wa kunsonga zebweruwe guanga bagala gavumenti ekomia wensi mbizo kutambula kwa wakugenda wabweruwe guanga ze yajia woha chiba sopaza so kutukilizo bulonjo vunanzi wabwe. Mbaka mparlamenti webulisa account yara na natugonza yako zo kusaba kuno. Kwa sinzi la mwonsi sinkana mbaka manuji baba demo ni minister mwezo. Wenso ngaze webuanga John Mulimba unakulubulo. Budget ya trafo ya parlamenti inokuda mwoso committee ya finger ya foreign affairs. Omulimu kwa feguli kukulondo la missions eziri we. Katumukulondo ole zo mission tuino kutegira chechiriyo. Kubanga wanaba saba senti, wanaba angala senti za fuu. Ne senti wale o senti rode zeva kozi seza. Na ete tumanyiwa zikozi zambu tufu ovaneda. So chisani de mga committee ya foreign affairs. Tugentu londo ole senti zo muo msolo. Kubanga katuteka kwa signature kwa mpapulanga ntude wano. Mga sitegira chensa ini ingira checho. Of course sicha vunanyizibwa sichi tofu ate techigwani dega member of parliament kuchukolere chintu munzikiza ndesika zili musambu zezi kongo seku sawa 5 zencha yali na mauli yake sawa no wente wenga fundikide agada kwa muruganda ga sawa 8 ezamali bibi sana nze morse nyonja muzira nyonyi ikomire kusanyu fam. That was the news on 88.2 Sanyu FM.